Media. Ssabanyala, tuina ne wa mwanyinaffe yafa. Mwanyina waffe oyo, waina yebamu, tata wa yamuwa, mchiramu. Olwafa Ssabanyala n'atwala wonti abadamu bangi emitwalo ana. N'ekirala, Ssabanyala nga famire ffe abali wano yatusoloozaamu 5,000,000 ettaka eryo ery'ebbajjo nti agenda tuwa ssente manyi agenda tuwa ekazi 10,000 n'atusoloozaamu ssente zaffe tumubanja ssente zaffe yatuwa ttaka oba teyatuwa ttaka atudize ssente zaffe. Waliwo omuzzukulu omukulu wa famire eno gwe yakubira ng'ategedde nti katumaliridde tujja. Yamukubira ssaawa nga zigenda wera 12 kumakya. Namugamba manyi ngenda kukuba abaana bo bonna mbasanyewo n'abaana baabwe mbafula ekitaba kya musaayi. Ky'ova olaba DPC z'eyagambye nze nakola eddaame. Manyi muganda wange kikyasobola okukola. Kimu bibiri akutunuzaamu mmundu. Kimu bibiri n'omugamba n'omugamba babugamba toyingidde emyaka 5 ng'aggyayo emmundu. Nakola eddaame ku myaka 26 kubanga yakiŋŋamba agenda kwenzita. Bwe bulumi bwe tulina ekituluma ate we tujja wano ku ttaka lyaffe mwe mutulaga mudefendinga nnyo aba trespassinga ate mutulabanga abagwira. Mwekubidde oludda lumu. Muveeyo mwaki temuleeta sayidi zombi kwakati mwenna muli wano mukimanyi. Twagala muyindi ne Ssabanyala betwagala wano mutulaga nti muli sayidi emu mwekubidde temutuyambye. Ffe abamu mujja kunsonyiwa kuba ntunja abasibe betulimu tuli muku twewaayo akatale kufa kino nkibategeka si ndaffe tutula mu famire kwa muganda atusuubizza tugenda kubatta bingi byayogedde ate era kitulaga ekyo wala batugoberera nzeba tugenda okujja ano drone yanemedda bulimu yampakizeeko nga nyimidde ku kkubo wadde banyinza okuntwala nga bankima ne bangamba tugende tukutwale mu kibuga naye nga ndaba drone erimu abantu babiri ate wali baliwo bagenda tebagamba teka amaazi ne siyuka ne mugenda okulaba tutasula waka ne ekitugaana ekyo kino ensonga eri wano bagaa tukiveeko naye nsaba kakati tugenda kuva ku nsonga eno kale ekyo tumalirawo wano famire yonna tebagenda kukola bintu bya bwereere olw'okuba Ssabanyala ayina emmundu n'ababula bayina emmundu. Pulezidenti we yajja okwabya olumbe lwa taata n'atugamba abaana abasigadde basoma mumpandiikira amannya gaabwe ne batuwandiika amannya. Oli muganda wange ye muto yakoma mu piers P3 Bagano mwongerayo nze nakoma mu siniya 4 basale baazitwala ate nga nasoma amasomero ga gavumenti nga ne fees banguba naye nga yatulimbalimba mbwe bali bakulu bamwe bataddeyo baana bamwe mbagenda baweerera. Twasomedde ku bugubi n'okutuuka mu siniya 4 nga nnwanyi ekyalinga okungoba nga mugamba baba nja agenda mu siniya 5 yayogera ebigambo biyitirivu kuva ku ssaawa emu paka ssaawa 6 nga nnyimiriza ogw'ekiro aŋŋamba ebigambo biyitirivu saddamu musaba yadde 10 abaana abamu muzeeyi be yakuza gye bali muzeeyi yabawa okuwali amabega w'ennyumba waliwo yiikazi nga 3 Ssabanyala yabagobawo n'awambawo n'agamba namwe mugende muyina bakitammwe. Ekyokubiri wano wonna wali wajjudde nte. Muzeeyi waffe agenda okupanga faamu yaffe n'ejjudde nte, embuzi n'endiga. Ssabanyala yonna ebintu byonna byonna Ssabanyala yabitunda. Byonna ebintu Ssabanyala yabitunda, ente zaffe zonna n'azitunda. Tulina zi kamera ffenna. Era tuwaayo mu bitongole by'okwerinda ebikomera byaffe birinako kamera tubalage Ssabanyala engeri gy'akozesa ebitongole by'okwerinda abantu abatulondoola baseemwayo
ifana ibi bituwayo baba kebera basemwa era we muri abana omuntu nga ta afudde fanya na libuka mu Uganda mbatangaza njaba kwa just kubatangaza nga cha bano ya Uganda omubbi kati vinondoza abakuli abali abavudde wala bala pisi tebabimanyi bulungi biri wano omuntu gobogera ko Ssabanyala ye o omubbi omukulu owettaka mukayunga wano nakigambye DPC ne mugamba agenda mmala okukozesa akugobe ba DPC bonna abavudde awo bonna kutta bakubidde amasasi bakubaganya amasasi ne RDC odoi amadoi n'amala namu ayina access mu gavumenti mu basirikale banne era nakubuuziza ggulo fobosanze tusanya ludo otulete mundu nsanvu bawali RDC ogenda kukomawo we baba kulima ng'oli wala walwettaka eddala liri awo RDC batonda tegeera bamukwatidde jambiya yakasolozaawo ku bantu miliyoni nga 300 n'abalimba abalaavu abawadde agaba no bibira bya gavumenti kati RDC tomina ko information nti sawo yonna obulabe bwe era nakikunyonyodde nnyo eggulo DPC mugenda ku kibira ky'ebbajjo mugenda sa tebakyasula mu nnyumba era ne nkugamba nabo baana bampaji fa tugamba tunywa njaga leero we muzizo obulungi osanze tunywa njaga wano buli omu mukozi muntu teri yanywa njaga just buba bulumi bwa famire ne tuli beetefu teefu okufiira ku byaffe kubanga nze ndowooza omuntu ali wano buli ali wano ayina famire ye ne mbadde saagala kituuke mu baana bammwe wewe twajja ku ttaka lino ne tukkiriziganya n'abakulu abaava e Kayunga eyo nti ettaka lino tewali muntu agenda kuddamu kukolerako era ne batuwa abasirikale ne twaleka ku ttaka in fact twali twakatuuka ne batugamba tugende ne batulekerako abasirikale ne bagamba tewali kintu kye bagenda kukkiriza kigenda mu maaso ne tusimbulirawo ne tugende kuba twali tubawuliriza era abasirikale twabasiŋŋanyeeko n'abasirikale bano ne twakomyewo batugambye bakolera mu yindi bennyini bitwalekako ne batugambye bagenda kukuuma tubadde Kampala nga batugamba basimba bikajjo bakola bikajjo ne kontena ndoza mwagira bi ffe kikyatufoosinze gamazima kambabuli ekintu ekituufu ffe tumanyi nti mumuli mabega wa musajja oyo aba security waffe mu kusooka okujja ku ttaka lino nga etwakagira abantu abatulwanisa bali ba security otugaana okulinnya ku ttaka be bakuuma basimba ebikajjo abajja ne batugamba tugenda tetugenda kukkiriza kintu kyonna kigenda mu maaso bali basirikale era be twalekako abatugambye muno bakuuma bali basirikale ne ffe tuba twakatuuka ku ttaka lino nga twakatuuka wetti bakubirawo essimu ne bagamba bazze tulaba patrol zijja katuliye twakamala olunaku bbiri bakajja emirundi ng'esatu naye nga ttiimu esituka si ntini nnene naye ate baba basimba baba bayita konteyina ababbi tebabagambako temujja so ffe tulabira ddala nga mmwe mukozesa chance ffe tuveewo abantu abakole ki era temuli saidi yaffe temutuyamba gamazima ejjo ffe tusobola okutula tunaye omukyalo ono ndoza yagenza agamba bano abasajja banywa njaga ffe mwagenza okusimbula okutuuka ano nga tumanyi nti basimbudde batuuse ebbaali batuuse wali bayingidde ettaka twatudde nga etwawadde tutudde wano naye olwatuuse bati ne batusalako ne beetoola bonna nga nga tutudde gamazima twayisibwamu nnyo amaaso ffe tuli basajja balangira twayisibwamu amaaso olwatwali tutuddeawo twolinayumuse yawongee mutusiŋŋanya mwe munyumuke tugenda kukola meeting wadde tubuuzaako so ebintu bino buli we tubiraba tulabye ddala nga abantu abamu mwekwese mu musajja oli muli muyamba buyamba gamazima tulina obulumi ine ttaka mutambuddeko akakapati kati niwe kati n'owukkirira eno muganda wange n'oba ggwe alina famire n'osiŋŋana nga muganda wange mumu atunze ettaka lino ate ggwe osobola okukola ekisinga ffe muyinza okusiŋŋana nga tetusaayi naku ebyo bikajjo naye nga tulina obulumi ettaka lyaffe lyaliko ebintu naye nga oli ayinza ogamuno
mwocheze vikaju. Ninga sutu sekuveri, ninkufa ebintu bya fibajako. Omuntu ajja okwagala okunyigiriza onzitirawo. Ebbanga lyomanyidde. Kyesitulinga kukkiriza. Omusajja eyajja n'asenda emiti gyaffe temugirowoozaako emivule gyaffe olowooza ku bikajjo bikula. Tayinza kuddamu kusenda bikajjo. Okituufu, tugambye tugenda kubasuyina kino very fast. Muli ba buyinza okutusinga. Lumba kutikoze mu bwangu munaku bbiri. Naye nga kye nkugamba, omukulu kakati kangeze nga sinaba nagenda ku leevu ya RPC. Omukulu DPC bw'asanga nga nwana ne kitasimbwa nga tulina kye tulwanira. Ebya kkooti asooka n'abizza wali. Agamba kitasimbwa ne Seruzi kino kiyimirire anti ulisa. Tubiraba ne ku TV. Kati RDC nga bakugambye kituufu tisi kyakwejweteka obeera mubaka wa pulezidenti. Okola decision eyiyo n'amateeka neegaba wegayi. Amateeka oba togamenyi. Bati okutaasa obulamu bw'abantu n'okuyamba abantu ogamba nti stop. Nene tugenda. Oba tolina ky'omenyi mu kapasiti. Ekinoonya kutumitinga tumitinga meetings wali zigyabaawo. Simanyi omuntu yagula wano ye ali mu ggulu. Gwe tulaga sotinga ebintu n'omuntu yagula ajja aveeyo. Simanyi lwaki akwetebwa. Omuntu yagula transaction nga tuvudde ku Ssabanyala Muganda waffe. Ajje aveeyo atubule yakula atya. Wali tugula side yaffe. Nini yagula aveeyo kwa isi Katonda. Ne ebbanga lyonna nabbanja amuyise ne bana bamuyise Katonda aligonja kyensonga nga bo tebaliiwo. Bo bali waggulu amateeka bali mu ggulu wa Katonda. Oyo omuntu oyo aveeyo. Kubanga ekyamazima kuno kuno okutunzibwa kutuliko. Tutunzibwa abantu babiri. Ssabanyala n'omuntu yagula. Zino songasonga zaagwadda namu singa timuli wano. Naye twagala okutegeera ani yagula ettaka lino. Jiro tajja naye ogera natubuulira. Bwobanga agula mutuufu tuwe endagaano. Naffe tukuwulire wakola bw'oti n'okola bw'oti. N'omuntu oyo akwekeddwa. Era kyova olaba agala ffe tuveewo gyasigale ng'akola. Bwe twali wano twakkiriziganya ffena tuveeko. Era ne balekako ne poliisi. Era nze bali musanyufu nti poliisi ajja bujja buli nnaku. Naye twakumyewo ate baadde batugamba tuviiwo. Gano maka wanusulawo we njagala gye tumusobola okuzza. Oŋŋamba otyanze gubasendera emiti gyonna gyonna nveeko ng'oli yagula mu by'ekibbi ate tomugamba kusitookinga. So twagala omuguzi oyo yagula ajja abiiwo tulumumukweka mabega.